Abasibe balete doksa bide zo kumacha wakati mu bukumyo bwa manyo okusobola okuza ku misange gye bavunaanibwa okuli okutta okugezaako okutta n'okutiisatiisa abasiraamu. Bano bayingiziddwa butereevu mu kadduukulu ka kkooti wakati mu kuba Taco Bell okuva mu bayisiraamu abadde baze mu kkooti. Iyo munda mukoti zigenzo kwera sawa satu nga unna wajude abenganda n'emikwano gy'abasiraamu wabulo lobunji w'abaisiraamu banji baganiddwa okuyingira abasinga bali wabweru ate abalala bali mabali w'olugudo luyita ku kkooti. Akulira abatabuliki mu kiseera kino Sheikh Yahya Mwanje agumiza abasiraamu. Alina okutandika okwoza kwaliro tetuganye naye enteekateeka y'ekifo yakereye teekerateeka batuga bagenda kuteekateeka wabweru wano bagenda kuteka tenti abantu batulemu babatekerewo TV balabe ne munda. Oluvanyuma kkooti eumuddemu erange ebisingawo birinde mawulire gafaaganaddako Buyondo William ne Sefuma Joseph Innocent bakusakidde eggulu lino ku Lwabukedde TV.